ko mbadde mbasaba mumufuna bwe muva wano ku Facebook ne mugenda bwobanga oline simu yongo ojirina noteekamu app ya TikTok. Please don't be stupid. Bannange baana mmwe, mwe mutu support nzeffe, mwe mwaleetera abantu abamu ne bagulwa, mwe mwaleetera okubeera abantu abamu ne bagulwa olwe discipline olw'obumu bwe twakuma wano ku media. Mujukire nze sisobola kukola live nga simu ali live. Lumbu yatasobola kukola live nga simu ali live. Lumbu yatasobola, lumbu yalaba video zange, asimu alaba video zange, yekolera alaba video zange. Neba mubeereyo ku TikTok eyo gye mweyambulira, bannange muddemu empisa, bannange akajja obunaku kemanya. Ono serious note kano njagala mukasalemu. Bana mwe twakuma empisa ku Facebook kuno ne tuletera ne Museveni Facebook eno naajikola ki? Naajijjako. Nete mugenda ku TikTok eyo kusiriwalirayo ngaga nagawulenge ge muwulira agasiriwaliddeyo. Njagala okubasaba ekintu kimu, nze gwe mulaba wano lumbuye yeekolera CPA simwe gundi Masaba Patricia Seungu banusfa bakatongole bani bwe tuba tukola ebintu bino n'abalala bonna bonna abalwanyi Kyagulanyi tatumanyi. Nze gwe mulaba okola ebintu bino Kyagulanyi yali tamanyi nti mbeera na Ireland. Chogola baka chagula nyinzo ekimuleetedde okubeera nga nammwe munda ba kumukolo eyo ne muyuka amalusu ne munda ba kumukolo eyo ne mumbuzo banyina banange mbadde mbasaba mbasaba please mumanye nti bwe twajja wano tulina ekintu ekyatuleeta. Bannange mumanye ekintu ekyatuleeta. Kati gobojeyo n'ogamba mbunze ebintu byammwe mbiko gwe muleme kutwesirwalizaako tewali muntu yakutuma. Gobobo oyagala genda please. Awunvuddewo. Mbasaba mukuume empisa. Mbasaba mukuume empisa. Bannange kuno ku internet kuno tufuniddeko emikwano mingi. Gobo olaba internet n'osaya akasalawo okubeera ng'oyambwa bweyambula. Bannange ku internet kuno kuliko sente. Kuno ku sente ku internet kuno kuliko connection mpitirivu. Awo nvuddewo. Kakati njagala we njagala olwalongo tusiba tubagamba. Olwalongo tusiba tubagamba. Kantandike okusooka. Okay, nga sinaba kugenda eyo. Njagala munkyajinge mumpembe Charles Peter Mayiga. Saalongo. Mayiga, njagala kano bakasalemu bakakuweereze. Mayiga, njagala kano akantu bakasalemu. Mayiga, gw'ogenda okusooka okubeera kabaka wa Katikkiro wa Buganda okuteekebwako sanction. Nkiddamu. Mayiga ogenda okubeera okusooka oyina ogw'ogenda okubeera Katikkiro wa Buganda okuteekebwako sanction. Mayiga, we are working around the clock okubeera ng'oteekebwako sanction. E Bungereza tumaliriza. E Canada. Baganda baffe bakikolako, mu America bakikolako. Eze nsi bwe zikuteekako sanction. Mayiga, nawulidde nti Medi Nsereko Ssebuliba wamugoba ku mulimu. Medi Nsereko Ssebuliba bwe nali naye. Medi Nsereko Ssebuliba bwe nali naye bwe wamugoba naye njagala okugamba ate Medi Nsereko yangamba ebigambo bingi. Kino nno kankikugambe. Ebimu saayagala bita. Naye bino bye nata Mayiga bannange simanyi. Mwabalaba. Abalaba abawulira CBS. Muwakoma ddi okuwuliriza Medi Nsereko Ssebuliba. Ntegezeddwako mbu. Mayiga yagoba Medi Nsereko. Njagala wano mutegeeze bannange. Mwakoma ddi okuwulira ku Medi Nsereko Ssebuliba ku CBS. Njagala kusomako wano. Njagala kusoma alina ba generali abali kuno ababiri mumpe mumbulire
bangambye nti medinsere kubanga nsanze ko ne simu ye medinsere ko sebuliba sinze nakugobesa ewaka ku CBS yaba akugoba nze we nali nawe novayo no ngambe bigambo bino ate ebirala bwe nabita bannange mumpereze kugundi mumpereze ba generali abali kuno mumbulire mutubulire medinsere ko yakoma di ya mayega has so much medi kawoya stop play bannange njagala kulaba wano kubanga ntegezeddwa ko nti medinsere ko sebuliba bamugoba ku CBS olwokumala okwogera bino ebintu kojja kulwobulamu bwa medi musasire kuba akasajja ako katemu ekyo nkiwulidde naye mbu kino kyamugobesa naye gwe Mayega njagala okukukakasa Mayega twakumanya dda Mayega twakumanya dda era kyova olaba nga nze nga nkyali mulamu e Bungereza bw'oddamu okujjayo mu America bw'oddamu okugendayo e Canada bw'ogendayo ne South Africa nayo kuba okitegeera kaakati mwenna mwenna ekintu ekyagobya medinsere ko sebuliba yeno vidiyo kanjibalage yeno vidiyo eno mwenna mwenna mwagiwulira owulira omusajja twamukwata ne tumunyweza bwe tuti omusajja n'abagamba bannange rediyo si yange Mayega novayo ng'oluma amannyo n'ogamba mbu simanyi wamukola kikati ntegezeddwako nti wamugoba Mayega all this information ate ntegezeddwako nti medinsere ko sebuliba akomawo okimanyi medinsere kayina omukazi e Bungereza medi apulaninga kujjawa apulaninga kudduka ye Uganda jje Mayega tuyina era mwenna mwenna baganda bange mwenna mwenna ba keyboard warriors mwenna mbegayiridde ba keyboard warriors mwenna mwanyina zenema nkulengedde kaawo keyboard warriors mwenna musindike information ku American embassy ku UK embassy ku Canada mwenna mwenna mumakinga sure anti mukola ki mwenna abakyazanyisa embassy atenzi jja kugenda okubawa information yawo mwenna mwenna abakyazanyisa embassy musindike gundi information bulungi nyo tuyina okumakinga sure anti mpuuga sorry Mayega tumutekako sanction bannange mbasaba mwe ba keyboard warriors mwenna abali ku Twitter mutwitingire abasajja abo bebanaafuna tweet singa bitano olaba tweet emu yokka omusajja kati emusuza bubi naye awo wetugenda okumaliriza kwama kitegeera mbegayiridde mwenna mwenna ataggulangawo x kati baagikyusa ne bagiteeka ku Twitter genda ogulewo x please omakinga sure nti tuyi musajja oyo tumusiba musajja nga bwe twakeera ku makya ne tusiba mpuuga kwama kitegeera nga bwe twakeera ku makya ne tusiba mpuuga kati awo nga tuvuddewo olwaleero mwenna mwenna mulabye ekintu ekibagize nnyo buli nnaku mbagamba buli nnaku nsiba mbagamba
nabagamba wano nti tewali mwana wa Nuupu avuma Kabaka, tewali mwana wa Nuupu avuma Ssaalongo Gamulengejja, tewali muntu wa Nuupu ajja wano n'ayogera n'avuma Mayiga. Ffe Mayiga bwetuba tuogambye tukuvumye, ebigambo byaffe tubisabika. Era bw'olaba ng'omuntu avuddeyo n'avuma Mayiga n'avuma omuntu yenna yenna Mmengo, ng'oyo omanya nti muntu musindike kuva Mmengo.